Okay, kale tuongere band zaako abali kumukutugwa fomulungi tuchagenda maso nenako omusanvu omugenzi yagamba zaina okumala konsi bifonga tanaziki waso onako lero ndine nasa omuku batabani be baza groominga mu kibiina kye ekya Diamonds Assembly eranga ekikulu ekisinze okunsurprising onako lero anti onako lwalero omubiri gw'omugenzi ogutuusiddwa mu maka ge wano emutundwe so ebimu ku ebyo bye mbadde simanyi ate nga babiŋŋambye olunaku olwaleero nga byewuunyisa omugenzi yali yagaana si yali naye yagaana okumubikkula nga bamutuusizza mu public wamulujjudde naso ono ebigambo wembiwulidde mu kusooka ndowoozeza nti abiraka byali byalwali oba yalaka yabyasaaga naso ono n'aŋŋamba nti ebintu byali serious ng'ali serious ddala yagaana era bw'oneetegereza vidiyo zino mpaka lw'anaaziikibwa tajja kubikulwako naso akaso katubuuzeeko n'oluvannyuma tandikira awo kitalo nnyo kitalo ddala ekyomukatoliwamu nomusizakwasiranya Honorable yagaana omubikkula yagaana yagamba nti abaana kasita abaana be bamala omulaba nebamambaza ne bamala omulaba ebisigadde byonna paka nga bamaze omuziika teri kumubikkula teri kumulaba ekyo yakyogera mu vidiyozi yakyogera mu bigambo yakiteeka mu buwandiike ebiseera ebisinga abantu amu baabogera ebintu tubitwalanga ng'ebyokusaaga oba waliwo vidiyo bati wali vidiyo naye ate nga bo ebiseera ebisinga baba babitegeeza ebintu byabwe ojja kwesanga nti mu buwandiike era ojja bisanga ewalala era olumu lwakuba nti olumu oba ozze nga tukigoberera oba ki ojja kwesanga ng'era waliyo ne vidiyozi meyayogera kuba abadde ajja ng'ayogera ebintu bingi azze ng'akyogera so abaana be bamulabye ddi era bo bamulabidde wa bamulabye olunaku lwaggulo ku funeral home yes so abaana be bamulabidde bamulabidde nammwe egibadde emikwano gye giri kulozi omu amulabidde tumulabidde Wenga aludde ne yanku kato famire obadde ogiraba kiri kitya famire bali mu mbeera ki obudde buno naddala abaana abato si kyangu ekigenda mu maaso si kyangu kyakukkiriza ne mukama yadde atuyambe nga bagenze baguma nga bagenze bakimanyiira nakuba nti kale omwana omuntu omulenzi asembayo naye nga mu kaseera kano bakulaga nti bagumye naye nsuubira nti mumaaso awo etunatuukira okuziika simanyi kusaabasabi mukama katonda natusaasire naye nga erabagira olimu omulaba n'olabooza nti agumye waitawo akabanga nomumanya n'olabanga mbeera etabuse si kyangu biki ebirala ebyali mu ddaame wangi biki ebirala ebyali mu ddaame ebimu ku ebyo ebintu eddaame rye tebannaba kuba nga balisoma naye ebimu ku ebyo byazayogera ekyo ekyennaku omusanvu yakyogera ate era naakiremerako n'engoye ez'okumwambaza nakyo yakyogerako yaleka azironze yes ng'ayogedde engoye ez'okumwambaza n'ekyo ekyobutamubikkula n'ebirala bingi byetutamanyi oba oliawo bye yawandiika yateeka mubuwandiike mpozi n'endongoye kubanga kimanyikiddwa bulungi nnyo tiyawadde nga abadde abasinga abadde bamutegeerera nnyo mu kuzannya naate abadde muzanyi abadde muyimbi ate nga muwandiisi wa nnyimba era yalina ekibiina kye bayita Diamonds Production nga kyo kya music yes era yalaama ti endongoye bamuziika nayo n'enkofiira kubanga era waliwo kakooti wagambira nti oba enkofiira ennyingi era yalaama enkofiira ze nazo bakola ki bamuziikanga nazo
Yes. Amen. Kale tuyanza tuyanza. Ono ye muganda wa Fenasa nga nkugambye mutabani wa Katulugwama kwabo bogamba nti gwatandika omulabo z'omulamu mu videos nyingi zazaberanga Vixen nga azanya mu ngeri ez'enjawulo naye nga mutabani wa Kato amanyi matono ddala nno naye nga katulabe kyekigenda mu maaso sigala ku mukutu guno tujja kuba tutuusaako buli kimu nga bwe kigenda mu maaso wano mu lumbe tova.